Bannange, Sammy owa Da Mighty bamuwadde obutwa. Nabagamba nti wano e Qatar waliwo ba state agent abagaba obutwa nga bw'omulaba awo mu kifaananyi. Badokita batugambye nti mu mubiri gwe mulimu substance, balina ginuunamu bunuunyi, bamunuunamu butwa, bamunuunamu butwa, bamunuunamu butwa. Nabagamba nti wano e Qatar waliwo state agent agaba obutwa, naye tulina abantu bataano betusuubiriza. Omu ku bo ye yasembayo okukola ne Sammy video wano e Qatar, era waayitawo ennaku ezi Sammy n'alwala, Sammy n'atabuka. Omwana yawadde Sammy Da Mighty akatwa mu bitiibwa ebingi. Weemanyi bulungi eyasembyeyo okukola ne Sammy video, oba wamuwa mmere n'alya, oba wamukwata mu ngalo, Sammy ageza n'afuna obuzibu, ageza ŋŋenda kufuukira kye baawalula nga Alien Skin bwe yayimba, ŋŋenda kufuukira kye baawalula. Badokita batugambye nti omusajja baamuwa obutwa. Batugambye nti mu mubiri gwe mulimu substance, balina ginuunamu bunuunyi, bamunuunamu butwa, bamunuunamu butwa, bamunuunamu butwa n'atabuka, ne tumutwala mu malwaliro ag'ebbeeyi wano e Qatar tugeesiga nti gajja kuwonya buli kirwadde. Eddwaliro erisooka ne limugoba nga terya private, lya bbeeyi nnyo. Ne tumutwala mu lyokubiri ne limugoba, tumutwala mu lyokusatu, era bonna abasawo boogera ekintu eki nti waliwo akatwa oba substance emuli mu mubiri, balina kunuunamu nnuune. Omwana yawadde Sammy Da Mighty akatwa.